Waliwo abasibe abatolose mukomera wali eri ejinja. Waliwo abasibe abatolose misana tuku. Simanyo oba walaba ku kafilimu ke bayita Prison Break. Simanyo oba kafilimu ako wakalaba aka Michael Scofield. Kafilimu kali katabu nyo. Naye ekiriyo kati abasajja abatolose wali eri mukomera. Kigambibwa nti abasajja abatolose babadde 17. Abasibe 17 be basobodde okutoloka wali eri mu kadukulu saidi z'ejinja. Naye amawulire agali ku ground sofa galaga nti abasirikale ababadde babakuuma babadde balaga javu era isonga lwaki bana basibe basobodde okufuna chance ne batoloka mukomera. So omwogezi wa police mu bitundu by'ejinja aitibwa James agambye nti okunoonyereza kutandise okugenda maaso bamanye isonga lwaki bana basibe basobodde okutoloka bamanye oba mu basirikale ababadde babakuuma babadde ne plan eyokulaba nti bana basibe batoloka. So embera bwete bwekyali mu bitundu by'ejinja naye abasajja abo beeriddewo bagamba nti bannaye omusajja baba avudde mukomera baba tolose mukomera tekiba kyangu kumukwata n'okumuzaayo tekiba kyangu nga bwekimanyi nti ekomera si lyangu. Omusajja baba afunye gap neyeryawo n'afuluma ekomera si kyangu okumufuna n'okumuzaayo mukomera. Mujjukira bulungi last year wali eri mu bitundu by'e Moroto waliwo abasibe abatoloka abasuka mu 200. Waliwo abasibe abatoloka wali eri e Moroto abasuka mu 200 era kigambibwa nti bano batoloka n'emundu za government. Era mujukira bulungi government yayungula eje eya UPDF wasi ne mubanga zi helicopters basobola kulaba nti bayiga bano abasibe. Simanyi oba bakwatibwa ni babakomya mu makomera oba tibanakwatibwa. Naye abasibe abasuka mu 200 batoloka wali saidi ze Moroto ne bagenda mu nsozi ze Moroto. So simanyo ba government yakola ekisoboka ne basobola kulaba nti babakomyawo mu makomera. Naye embera sofa bwetu bwekyali mu saidi za wali eri ejinja abasajja 17 abasibe basobodde okufuna ka gap ne beeryawo ne bava mu komera ne bagamba nti fete tusigala wano ne batekako kakokola tondeka nyuma. So abasajja bo beeriddewo naye abasirikale babadde careless. Yesonga lwaki abasajja bano kigambibwa nti abasirikale abadde babakuuma babadde balaga javu nnyo era yesonga lwaki bano abasajja basobodde okuvuna gap ne bagamba nti ffe tweriddewo. Kiba kizibu omusibe atolose mukomera okumukomyawo kiba kizibu nnyo nga bwe kimanyi nti ekomera teriba lyangu. Oliba bafunye gap n'afuluma ekomera kiba kizibu nnyo okumunoonya n'omusanga oba okumukwata n'omukomyawo mukomera. So tetumanyi oba bana basajja bana basibe 17 bana basobola okulaba nti babanoonya babakwate babakomyewo. Sofa embeera yo sofa bwetu bwekyali wali eri isaidi z'ejinja. Naffe one of the bars yuji ffe wetuli okulaba nti tukutuusaako updates zonna mu entertainment current events ne sports. Mwenna abamaze kusubscribinga big up chemukola chamanyi namwe abache 10 de kumukutu wabula gwe bwato naba kusubscribinga ngena kusabanti subscribinga onyigene kwa deka notification awo sobola kubanga ofuna updates zonna wano ku the buzz yuji twera 24/7 nga tukutusako esonga nga bwe zimiridde mugwanga eriya Uganda ne musiyo na okutwaliza wamu.